Kakati omutala baddini ngali mukulwanyisa ekikolwa ky'obubbi mu ggwanga. Wabula amulabange ayina ebigendererwa ebyokusaanyawo ekibiina kya NUP n'abakulembeze baakyo. Abambuzi oba NUP nagivuddeko gisuula kati kambabuulire kuba nebino mbadde saagala bibagamba, but let me tell you this. Ng'ennaku z'omwezi lumu June, mark the date, 1st of June, ennaku z'omwezi lumu June 2024, bobo manyova Masaka, bobo manyova Buddu oba mu Greater Masaka, kakasa nti 3 mezi kusangayo. Olwo lunaku okuva nga 2023 mugende musule ewammwe, kubanga ekigenda okuddako eri NUP temugenda kyagala. Ababaka abasoba 20, they are going to declare themselves out of NUP. Ekyo kye nali mbategeeza oba mwali temukitegeera. Ababaka abasoba 50 bagenda kwegaana ekibiina kyammwe, bwe mba mwali ekyo temukimanyi. Ekyo kitegeeza bwoba badde olina ababaka 57, 5 ne bakuvaako ne bagenda, oba osigaza bameka? Ebintu ebimu temusobola kubirizoninga mwe basajja mwe, obwongo bwammwe butono, munansonyiwa bagamba bwentyo. Naye ge mazima ge njagala mbabuulire, oba munyiiga munyiigeze tebinkwatako, kuba nsinze nabagaana okulowooleza ewala. Bwe munaaluuzinga abo ababaka muba muyina. But how far now? I mean, how far now? Auntie Rulum, ababaka wayogera nabo nga muli mutoyi. Itegeeza alaba Ssenyonyi ng'aliko wano poi, osoka n'obuuza Ssenyonyi waddaala ki mu kibiina kya NUP nti wa waggulu nnyo omu ku bafaawunda members. Ono ekigendererwa kye from day one yagamba njagala kusaanyaawo ki nti NUP. Kitegeeza olino Ssenyonyi agwawa nti mu kibiina kyayagala okusaanyaawo. Itegeeza gwakola si mulimu guyamba ggwanga kuwananguzi, akola mulimu gwe yeewo okusaanyaawo NUP. Era yenna ali eyo bolaba abasinga okusanyuka, okusinga ekiriwo si bawagizi ba nkyukakyuka, bawagizi abalowooza nti NUP talina kutwala buyinza. Kakati mwami ddiini ffe abalumiddwa ennyo eggwanga lino abakoseddwa nnyo n'abali b'enguzi, omuntu omu akwata ssente z'omuwi w'omusolo n'adduka nazo ne yeeyagala, nga twamuwa n'omulimu ne tumuwa ne woofiisi ne tumuwa n'omusaala. Kakati twagala oswaze mwami Joel Ssenyonyi nga bw'ogamba, leta obujulizi bukube ku mmeeza ensi yonna ebulabe. Bw'abanga mukyamu avunaaniwe, kubanga faba subscribing kukwagala eggwanga litambulenga mu mbeera ennungi. Twagala abakulembeze betusobola okugamba mukulu, twagala accountability ya kino ng'asobola ogituwa. Wadoze weekubazi own goal. Osobola okuteebako mu goal gituwe. Ne tugamba nti kale guli 1-10. Okitegedde? Kuba ekya June kyagana. Kubanga Honorable Joel Ssenyonyi naye yewaddeyo n'ayimuka. N'agenda mukisawo. N'agamba mukulu, nkuloopye onjogerako ebyensi mattu eri abantu benkiikirira abampa mandate obakulembera. Ku mukulembeze ku level ng'eno nga nze nnyina okuwa accountability, checks and balances government nga nze nnyina ogitunulamu, ate tosobola kuvaayo n'onkookera nti nabba oba nenyigira mu bubbi oba mu buli yaake. N'amutwala mu kkooti n'agamba ajja muweeko obujulizi obwenkomeredde. Kakati nange neegasse kubasaba obujulizi atukole bulungi ffe bannayuganda abalwana okulaba nga eggwanga lino liba lya bwenkanya. Mwami ddiini ssebo taata, tukwegayiridde tuyambe oleete obujulizi obwenkukunala obuluma Honorable Joel Ssenyonyi ssebo nga bwe watugambye. Ate abalenya Honorable Joel Ssenyonyi okugamba naawe wali munnamawulire, toyinza kutwala munnamawulire munno mu kkooti nga bo balaba yakoze kikyamu. Abo tubagambe tutya? Kakati omuntu bw'aba alina kye yeeyita nga yennyini akyenyumirizaamu era nga akyakiremeddeko. Kati omuntu anenya ddiini oba anoonya Joel Ssenyonyi saawa zino okutwala ddiini mu kkooti, kuba ffe twagala kiri, kubanga okumutwala mu kkooti kwe kujja tuyamba okumanya
amazima feba na Uganda getuagalo tu otumanya ye gatugamba gakola chi nejowero okulongosa erinnya ye bwaba noli gatugamba amazima galina obujulizi atuyamba abulete wanu tukole chi tubumanye nono bwabata ine musango kijje muyamba kubanga amazima gali nti zanero sawa zino Uganda wetu use esinzo okuluma okwata ku mitima gya banno Uganda wansi ne bawuliranga nyike ebali bubi beba mtu abali mu offices okubba sente ne begaggawaza nga banna Uganda bafa. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zone zetaka omuno kulikula kulanya. Tuzikola ko tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 9-3-3-6-8-5-9 Auzubillahi minashaitani rajim Bismillahi rahmani rahim Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Nze Haji Yasini Chiza omusomi weddua Nkola kumisango Bula liyabana gwa yalimu okuzala Abona anonyeza obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna Akabi obwavu Ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa Yagende bulayo kola Toina mirembe toina mirimu Nsangi bwa lugalambu kubwe jinja Osobola okukuba ku namba ezo Aliyewala Osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Focus 360 the final channel kwetuli between the lines kuba tochi munsonga ngabuli jo Saturday ku macha tubirane Faruk Ali ngakuba tochi munsonga eziba zikoze amaulire wiki eno jetuba tuvuddemo baje tuba tuvamu nyogero baje katwa tusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited banafa bakafulu bario estate business mugwanga Uganda basangibwa Nansa na just opposite Hotel Ivory Yakubo sobolo kukuba esimu yojolaba wansi obengo sobolo batukako Haji Yasin Chiza musomi wa dua ate yanga akugamba obone bizwe byenjawulo mukubireko akusomere ku dua abantu abambalina amanyi katonda ge abawa agenjawulo Faruka ali soko obuze kubatulaba otunnyonnyole ne week eno etambu date ya tulabe tutandikira kukuba tochi munsonga abatulaba tukomyewo nate tube bazanyo tulaba temujjangu okumwongere nyo tulaba information ene je tuleta mu sharinge mu subscribinge tell a friend tizanero ne Faruk Ali baba tusebulirwa mukaga kumacha okubategeeza ebifa mugwanga n'ensi yonna okutwaliza wamu ensonga nyingi sawa zine ziriwo njala kutumira ka abantu be Sweden abantu be Sweden mutulaba nnyo mikwano gya fejo naje musinzira abali mu Boston mu America abali e California abali e Netherlands China Korea, Masaka, Bundi Bujjo, Ntunga, Mubushenyi, Isinjiro. Bundi Bujjo to mention but a few. Ezo ebitundu ebyo byawulidde byensembi ebirimu Western Region nnyo ensonga lwaki mbitumiddeko. Era ensonga bannayuganda bajja kuba baziwulira we tugenda. Weekend ebadde country wide tour ya Nuuku. Twatandikira Bundi Bujjo, Ishaka, Rukungiri, Ntungamo, olunaku olwaleero olwokutaano ye Isinjiro. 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 So njagala kusomera dalange abaye wa mwe. Isinjiro. Fenedda feche tukola, feche tufule cheja ulo kubantu abalala. Era bona uliranga njogeranga ngamba batugeze obakoba koba inganjogera ekitundu ekimu amdat ekitundu ekimu mu region yeyo. Oja kutegeya nti abasajja bafuba nnyo okumanya ebintu engeri gye byogerwa. So njagala kutumira ko mwami fenga abaganda. Tetulina tetulina ara kubana ero. Sebo. Isinjiro. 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 Kale. Rukungiri. Njala kutumira ko mwami bamuyita Yahaya Kakembo. Mugana ange kutumiddeko nkimanyi toyagala nnyo bintu bya kabine kutumiddeko lya Bungereza. Webale nnyo emirimu gyokola n'omutima omulungi ogwo. Mukama yabasinga okusasula. So mwenna gye mulabira tubatumiddeko tuzze. Okay. Wiki eno ebaddemu ensonga nyingi ezimu twajingirawo ko mu midweek netuzitaanyaako nga Kabaka okubeera nga Namibia yali egamba obudde bwe baamuwa bwaggwayo amawulire twagala baawo wiki eno yennyini ensonga za ddiini lubo wasava wamu ne
lop jo senyonyi zikute nyaka ti buli muna Uganda azebuza loza ne country wide tour ya nopu bwebadde azili endala ndoza twazogera ke chimala ensoga ya dini eno twale tunajiwa bulungi abudde bomala onako olwaleero aliyo muna Uganda araba kubaka ti poster zitandise okufuluma obusati babufulumiza ebizimbe babiraze senyonyi batandise nokwata abaana abato abaana batalina musanga abato ne batandika bakola mu clips oba kutensa oli ataddeko 1.7 billion so kifuuse kizibu nnyo wadde ate omukulu loopu ensonga yazitwala mu kkooti tulinze bulinzi lunaku na sawa kumanya ki ekigenda maaso nga dini bwe yeewera nti ye mpunu ye mbizi waze kwesaba bisooto ye yakyeyise ye kenyini n'agamba ye yembizi kati simanyi oba tusobola kuba tochi mu songa nenga gola ba musajja musiramu nno nzi yagambye nti mbizi producer jatu nonyeza akatambi producer ade mulade rwade na yakatambi olino kate kawao ne tumanya nti omusajja yakyeyogeredde teri yakimutaddeko kati tutese ku ground zichi tutandikire wa ground zizambizi ground zizachi sija zogera keze mzee Faruku Ali ezo ground sija zogerako okay kakati ensonga ya dini ensonga ya dini etambudde efuse namulanda ngama beregachi gembwa gembwa ekyo ndoza tochina ko buzina ko buzina kakati naye kiri nti abantu bonna bagitunulira mu angeze enjawulo ne olunaku lwa lwokuna twajogerako akatonotono akatonotono kuba ensonga zali za mutando okusinga ne twagala twongere tusigire banna Uganda ekifaananyi ku nsonga za ddiini n'engeri abantu mu angu ez'enjawulo gye basobola ozirabamu ddiini bw'ajja n'ayogera nti senyonyi yali yalya 1.7 billion gye batembeeta naye nalabye looya wa gundi wa mwami senyonyi bamuyita Musisi gundi gye basavinze kubanga ekisinga okwewunyisa these people ba propagandas bo propagandists bano betuwogerako leero every day baba ne different figures ze boogerako oli agamba 1 billion onagamba 1.4 oli nagamba 1.3 so buli kaseera they contradict themselves about the figures naye zanero osobola okuddayo ku mulamwa n'ogamba kale ddiini ayina ensonga gy'ayagala okutembeeta oba gyali mu kutembeeta era ensonga eyajja abantu bonna gye balaba kubanga eno ensonga gye twogerako nti eyaviirako omukulu gye bagamba nti yalya 1.7 yali everywhere mu mawulire ensonga mu kkosa se baazikolanga misana kyere ng'ensi yonna ekola ki eziraba ku mukyala bamutuula ki nga bakolako Uganda Airlines ne Civil Aviation Authority report zaafuluma era omukulu n'asaba sipiika zisomeyo ku floor ya parliament which speaker kyeyagaana era waliwo obujulizi ekyomukisa omulungi bino ebiseera bye tulimu si bye ebiseera byedda nti buli kyoyagala okwogerako kiba kirina bwe tekiri recorded somewhere speaker lwaki agaana okusoma ripooti yesu kakati ripooti zisobola okugaana okusomebwa mu ngeri nyingi nakugambyeko juzi ne nkugamba nti sipiika ye kyeyawa information gye yawa lwaki ripooti eno teyasomwa ripooti yagamba nti information yaliikinga information iki eno eyo gye twalabanga obuyigirize tolina exactly sende mwesasula bwe katate yaliikinga dawa information gye yawa era gye yawa lwaki ripooti eno teyaliiki teyasomebwa era ne honorable Joel Ssonyi bakyogera lunye kuba byali buli wamu fetu waitula bagundi twalabanga amawulire buli kadde kakati ne tuddeyo twe tubuuza ffe ffennyini nga bannayuganda nti ani avunaanyizibwa ku information eno era baba gikuŋŋaanyiza nga baagala ani abaagimanya zanero maama wange ow'e Masaka kojja wange ayina waali mugandange Tracy omusasuzi w'omusolo kubanga omusasuzi w'omusolo munnansasabe ku ground yayagala okumanya accountability ya sente zaabwe sente za gavumenti zeeyina
zekozesa emirimu si za muntu oyo mubaka wa parliament niwakubadde naye alinako share naye ssente ezo abasinga ozivunaanyizibwako katwa tekatukosa sikategeera tugende maaso abantu abasinga okubwagala okumanya accountability yono omuntu wa bulijjo gwe nkugamba zanero atamanyi kyagenda kulya enkya atamanyi nti enkya landiroad ayinza tamanyi nti oba enkya anasula mu nyumba eyo tamanyi nti onaatwala omwana we ku ssomero yeetaaga okukozesa oluguudo oli kubanga ye musajja watu bamutambuliza kabodo bana bigere katugambe nti omuntu asinga okwagala okumanya ku information ye muwi w'omusolo kuba ebitongole bye tuwogerako Civil Aviation Authority Uganda Airlines biteebwamu ssente omuwi w'omusolo omu na Uganda gwe nange naani ne lwaki mbadde ngezaako kunokolayo omuntu oli owa wansi kuba bannaffe bano abasinga abali mu berits betugamba baka ba parliament abaki bo batuukanga bafuna omusaala omungi nga bali mu comfort zone ebimu bino ebintu bye nkugamba ebiruma bannansi bali abasembayo wansi nga tebikyabakwatako kubanga bo batambulira mmotoka eza waggulu SUVs amalwaliro bwe baagala balina insurance agenda mu ddwaliro lyayagala tasobola mwana we kugaana kusoma kakati nga tuddayo wali ku mulamwa gw'obadde oyogerako gwennyini kantu katumazeeko emirembe ako nga tuddayo ku mulamwa ogwo gwennyini kafuye muveeko ky'obadde ogamba nti lwaki sipiika agaana okusoma report oba lwaki ripooti zino tezisomwa kakati mweno ripooti yennyini yetwogerako ripooti nnyingi era ziwandi zikoleddwa ne zitasomebwa wabula kisinziira ani gwe bagikozeeko zanaire owulira ripooti mu mazima amatuufu mu nkola entuufu eya parliament buli ripooti gye baba bakoze mu bukiiko buno eba erina okusoma ku fula ya parliament kubanga obwo bukiiko bwola busaasanyizibwamu ssente z'omuwi w'omusolo zanero ababutuulako bafuna allowances basipeninga ssente njagala gwe ogenda okola research buli lwe batuula basipeninga ssente kyemmanyi ezitakka wansi wa bukadde na bukadde kakati ripooti mu mazzi ogikola mututa obudde bungi nnyo abamu bakola even bagiyita batya overtime kubanda ba mu bukiiko bwa batuula n'ekiro kitegeeza people expect that report to be read abantu bamanye emirimu gye mwakoze mwagiwunzise mutya kakati kasse abantu abakola ripooti ne bagireete wa sipiika ne bamugamba twagala egende kuki ku fulo ya paalamenti esomebwe sipiika n'ateekawo obukwakkulizo nti tejja kusomebwa oba kino bwekine bwe kiti kiba kyongera okukosa munnansi oli yeetaaga okumanya muwi w'omusolo nawuliddeko abagamba nti ripooti eno teyasomebwa mbu yaliikinga kati mukuliikinga yaliikinga wa kubanga paalamenti webanga etuula ng'eteesa wabeerayo bannamawulire n'obukiiko bwonna tuze tulaba katuntu gwe nnyinza okugamba nti twalaba nnyo ku bintu bya bbanka ng'era biri mu mawulire eyasenyonyi yeyo yaliikinga kikaaki kakati awe tuddirayo kuba twagala tumanye obukiiko bubeeramu kamera obukiiko obwo ffenna tubulaba bwonna bwonna byonna ebimu biba na live ku tv what type of leaking gye bagamba etasomesa ripooti kuba kati awe sinaba kutegeerayo njagala kwotinga ebigambo bya Joel Ssenyonyi byeyayogera Joel Ssenyonyi agamba bwe baali bagenda mu maaso nga bagezaako okuyita abakulembeze mu Civil Aviation Authority ne Uganda Airlines omuli omukyala bamutuulaki n'abalala abakozi mu process eyo nga bamaze omukubamu ebituli toyina mpapula za buyigirize abamu emirimu mugyewa emisaala minene nnyo Uganda Airlines mugifiiriza ssente nnyingi nnyo ezitannabakolebwa n'ebirala obijjukira bulungi kakati Joel Ssenyonyi agamba mu process eyo nga bamazemunatusonyiwako bwe tukoledde waliwo eyaguze pikipiki enkadde keko kemuwulira kakyankalanya obwongo Joel Ssenyonyi agamba agenda okulengera sipiika wa paliament tonyiiga nnyo awo akantu kaveeko tugende mu maaso sipiika wa paliament agamba manya Joel Ssenyonyi agamba agenda okulaba sipiika wa paliament nga balina we bamulaba mu mawulire afunye
ensisinkano n'omukyala bamutuulaki. Gyore sonye bigambo bigambo bye. N'ebifaananyi ebyo twogerako bye boogerako twabiraba. Omukyala bamutuulaki ng'azze ku Parliament mu ofiisi ya Sipiika n'amusinkana. Kakati thulusaga zino nga zigenda mu maaso osuubira kuba Sipiika ng'omuntu oyo tulina bwe tulindi mumukunyiza atasinkane Sipiika kitegeeza ki? Kitegeeza nti waliwo ebyali biteesebwako okwongera okujja amaanyi mu guno omusango. Tuli wamu? Tuli wamu. Kitegeeza baali bagezaako era Sipiika gyebala sonye yagamba nti ekyo kyekyaviirako Sipiika kubanga jjukira bulungi batugamba nti nno wabula akantu kasusse sookwate mu muyonyo. Waki report egaanibwa okusoma Farukali? Kubanga tulabye nga ripoti si zonna zikolebwa kosasi twagimanyira tugiraba ku mawulire tulaba bannamawulire babeeramu. So leaking kyeno gye babategeeza nti ripoti ya Ssenyonyi teyasomwa ku floor of parliament eya Uganda Airlines ne Civil Aviation Authority mbuza leakinga baba bategeeza kyawo. Kakati nze kyendowooza ebintu bino bw'obikwata byonna n'obigattagatta ndaba nga waliwo emiwaatwa mingi gye ndowooza nti amawulire agaweebwa sigeega amazima agaali badde galina okuweebwa bannayuganda. Enkola gye tutambulira ennaku zino ey'amawulire zanero njagala tukkirize tugaane nti waliwo ekintu kye bayita propaganda and blackmail of late mu ggwanga lino nga nekyolabira ddala nga kituufu oli agezaako okufuna abantu abakikuba ne bakifuula okubanga kituufu naye ate nga kikyamu. Ekyali badde ekikyamu ate aba ne bakikuba ne baagala okkifuula ekituufu. Ebintu ebyo njagala nnyo obitunuulire. Waliwo ensonga z'olabira n'ogamba eno ensonga ntuufu bannange. Ne n'olabako abantu abali ku social media abali ku mainstream obirabyeko. Naddala nga balina sayidi ze baagala okkuba era nga ziri funded ne ssente empitirivu. Ekyo osobola okuba omujulizi gwange bingi tubirabyeko. Kakati mwene embeera. Zanero bw'otunuulira ripooti gye boogerako. Ebintu bya kosase byali misana tukwe ensi yonna ng'eraba. Twabiraba ku mawulire ku social media ku TV zi UBC, ZNBS n'endala. Kubanga ebiseera ebisinga parliamentary sessions ezo bwe ziba zigenda mu maaso ezimu bazi broadcasting live. Era ebiseera bya Ssenyonyi ojjukira bulungi ng'akunywa omutaala omukyala bamutuulaki n'abantu be bonna abali mu ezo mu by'ennyonyi Civil Aviation Authority ne Uganda Airlines byali broadcasted live. Kubanga gyewero Ssenyonyi atugamba nkwotinga bigambo bya Ssenyonyi atugamba nti olw'okuba ali amaze okutegeera nti waliwo abantu ab'amaanyi bakutteko ng'abantu bano neyabalonda eyaba appointing okufuna ebifo ebyo yali pulezidenti w'eggwanga ng'ate bwego bagamba nti yalemesezza enguzi yalemesezza enguzi mu ggwanga Uganda ojjukira bulungi omukyala mulyagonja yagamba nti abantu bonna ababba essente z'omuyi w'omusolo bwe bagezaako banoonyerezaako babasanga nga balina akakwate ku pulezidenti Museveni eitha nga ba mikwano balina bwe bamuyita oba nga bantu be ba mukono ogwa kkono nga tebakwatibwako. Kubanga zanero gw'obaddewo wano mu Uganda twabalabako ba Jim Wells ne bakwatibwa mu ssente za gavyo waziwulira eza ADZ ez'ebidiba karamoja abantu baazirya naye tewali yasibwako na kujibwako bibye abantu munnansi oli abadde agenda okuganyulwamu eyo projekiti n'akomekkereza ng'ali mu kubonaabona kati bo ne basigala nga bayinaayina ate nga bawadde n'ebifo. Kakati tujja ku sinaariyo eno gye nkugamba yennyini Gyewero Ssenyonyi gy'anyumya n'agamba nti yagenda okulaba nga baakutteko ze bayita zishaaka big fish ezitamala gakwatibwako mu Uganda kubanga zanero njagala tubeere realistic omuntu okubeera CEO w'ekitongole kinene nga Uganda Airlines kitegeeza ki? Sibu mu Uganda nga bw'ogimanyi kubanga waliwo gundi yanoonyerezebwako obulete ekitongole ekikola ku by'okunoonyereza emirimu gya gavumenti kyazuula emirimu neza gye ndowooza it's even less kyazuula 40%
Emirimu egiri mu bitongole bya gavumenti egisinga nga giri one sided giva mu kitundu ekimu ekyeggwanga Western Region. Ebitundu ana ku kikumi. Kitegeeza ebitundu ebirala bisigazzaawo ki? Region ezendala. Zisigazzaawo 60. Kakati cho, nga ne mu bitundu ebyenkaaga Western Region si esinga numbers mu Uganda. Tuli wamu? Kakati gwe bw'ogamba ndi 40% atenze ekyo ky'olaba baakikola ndowooza just fairness. Kubanga mu realistic ndowooza tusobola okugamba ebitundu nkaaga ku kikumi bye yalekayo bye biyina emirimu mu gavumenti egiva mu region y'emu. Naye bwe tugenda ku ekyo gye wede ssennyonyi era addamu n'akugamba nti embeera eno mu komiti baanoonyereza. Report bwe baamala ogifuna ne bagikola. Ekyewunyisa mu ripooti eno nga ripooti z'endala zonna ze tuzze tulaba teyalina minority report. Kitegeeza abantu bonna abaali batudde ku kakiiko baali bamaze okukakasa nti bano abantu tebasaanidde obubbi bungi ebintu babikola mu mbeera etali tebasaanidde kuba wano abantu baweereddwa emirimu nga tebagoberedde those ones on melt n'ebirala. Najireta kufulia parliament naye kali kemba denjagalo kugamba nti before reporting ngatennaba kuba kusome no ngatennaba kuba tenaba ku finally ngatebanaba finalizing speaker of parliament yalabibwako no omukyala go bayita Jennifer Bamuturachi era ku parliament ewa speaker mu biseera nga bayina gwe bakunya nga bagamba olide waliwo embeera etali yaabwe enkanya mu kitongole ky'okulira. Speaker nga speaker yali tasuubirwa kuba nga bamulaba mu kafubo ne bamutuulaki. Kitegeeza ng'asisinkana ne gwe bakunya. Kitegeeza abantu bali abali mu bukiiko basobola okutya batandika okulowooza nti ogezaako balemesa okukola emirimu gyabwe. Wali balese ne bamala okutuukiriza emirimu gyabwe ne mumala okufuna ya ripooti n'esomebwa. Awo kiba ndowooza kiba feeyo okulaba n'omuntu. Kakati ekyo kyokka kyatiisa abali mu kosase ne bagamba kirabika sipiika alina by'agezaako okukosa. Ojjukira bulungi batugamba nti omukyala Bamuturachi taata we y'omu ku balwanyi abaalwana mu National Resistance Movement. Era omulimu ogwo gwamuwewa pulezidenti w'eggwanga nga tafaayo oba ayina empapula batakola ki? Ebyafaayo bya Uganda kuwa sipiika ndowooza zanera otubimanyi bulungi nti sipiika ebiseera ebisinga omukono ogusinga ogw'amaanyi ogwa ddyo guba gwa pulezidenti kubanga Mwami Museveni sipiika Anita Among yayogera misana ttuku yagamba ababaka yabakubira amasimu ye kennyini yatuula n'agamba gundi oliwa Kozi Kadaga yali alemeddemu ate nga naye w'amaanyi naye ng'afunye ng'era amaanyi gokka gasobola okukakanya Honorable Kadaga gaali ga Museveni tewaaliwo mulala Fountain of Honor ng'abakubira n'agamba Kimosho oliwa Sekikubo oliwa gundi oliwa you have to do this na influencing akamu sina kubasaba yali command hizo yagamba I campaigned all night muganda wange ebya NRM zanero saja yakuba akalulu yakuba kakuyegi zanero bobanga president w'eggwanga asobola okulema okwebaka ekiro kyonna nga akuba kampeni nga yagala okutegeeza ababaka ndi kyabagamba okulonda kyekisinga nze ndowoozaawo tewaba fairness kubanga bobanga gwe sipiika ng'abantu yagala baka kasa nti obukulembeze bw'oyagala obbawa bwa ddala gwe kennyini osobola okuba n'amaanyi agabayitamu n'obagamba by'ogenda obbayambako naye omukulu oyo nga akuba kampeni ky'ogamba ali tofunangako simu ya Museveni njikujukize kyamanyi munamunaganda atulaba wano yali agifunyeko waliwo simu eyakubanga mu kampeini ng'eriko oba 200 bikinga oligikwata londa omusajja omukulu w'ekikopira naye atakkiriza gibuuza bibuuzo yogera bwogezi yali musanvu kati awo omusajja abatakubye kampeini wekugamba nti mukubi wa kampeini mulungi kuba sebo nga akasimu kakuba n'ogikwata londa omusajja omunene ow'ekikofiira omusajja akoze owaayo ow'ekikofiira takuddamu era bajjajja bafeeyo mu byalo bagamba musebebagamba bafunye omukisa ogwogerako n'omukulembeze ebbanga libabaddewo
Ah, hola, nebatamanya nti akantu wabulo kalese, nebatamanya nti akantu kali recorded. Tayakiriza mubuza kuyibuzo. Wesanga ye yenkola je yakola. Ekiro chonna ngakubira abo. Bali bamuuliriza amalobozi gali direct. Go gali direct. Gali direct nga bamuulira na gamba gwate gwe nkuulira ogezaako nyo. Okutaba nkura NRM mwe ba rebo MPs masechikubo mwegendereze. So kakati mumbere eyo zanero ngomuntu yapoint nga omuntu mu kifo nga ye president wegwanga oba ye fountain of honor nga gwe sipiika wa parliament ekyakuleeta ekyakuwa amaanyi okufuna obwa sipiika nga y'ono gwe twogerako ate y'omu ye yapoint nga omuntu oli mu kifo kiri nga tafuddeyo oba ayina ebiwandiiko batayina kati gwe kikubeerera kizibu okutuula ku floor ya parliament oba okubeera nga gwe olunaku olwo gwe gwakoze ki gwatuzza parliament n'ogamba ripooti eyo egenda okugisaamu oli obwesige omukulu mwenna nga olumosi yabalonda mwenna yeyawapointinga si olumosi temwenna mpozi omu yakubira campaign omu yakubira campaign oli yamuapointinga nakuba campaign tovala ngambye olumosi okay. Kitegeeza oba ovudde ku nkola ya mukamaawo so senyonyi mukulabako okwangu senyonyi alinga agamba nti finding ze kubina ebintu bye bamwakyuzinga yagezaako biggusa makuba amatuufu exactly ne bibeera blocked by the authority musinari yeno si ye musenyonyi we bamukubira simu ojukiranga agendako ku polisi nga agamba lwabo ntisatiso olwobulamu bwe exactly. Remember that story si ye sinari yeseere ebyo bye bimwe kubajjawero senyonyi njagala kujjukizaako zanero teyali ripooti emu yokka jero senyonyi gye yali amaze okufulumya zaali ziwerako mwe mwali eya national yali baseerabidde UNBS mwalimu ne National Drug Authority if I'm not mistaken mwalimu UNRA ebitongole ebisinga okuba ebibede mwalimu ne KCCA nga nabo babakunyizza kakati ebitongole bye njagala okugamba bino ebitongole bye twogerako ebimu ku ebyo byemu ku bannayuganda bye baali bagamba nti bitutte nnyo ssente naye lwaki tebakola ki tebakola maji neziki ne ministries era mu ebyo ojjukira bulungi kakati kankweka senario ojjukira bulungi ovuleeti nga bagezaako ku maji nga ebitongole ebyo UNRA y'emu ku zaali ziteekeddwa ku mwanjo bitongole by'amaanyi nnyo nyorisenti leero olidde naye UNRA kyalwana kubanga those people have acquired a lot of wealth bamaze okufuna ssente nnyingi nnyo baleese ababaka ba parliament nga basponsorinze tosobola kumala gakeera ku makya n'obajjawo era akantu kayita nga kagamba ssente zaayita mu parliament eri mu babaka nga bagamba baali bagezaako bagulirira bagaana okugisa nti UNRA eveewo okay. Senyonyi ng'amaze okukola emirimu gye nga munnayuganda we yagiraba kuba omenya ebitongole ne reports ez'enjawulo ze yakolako beesibye ku nsonga eno eya 1.7 mbu oba byali bya either Uganda Airlines oba Civil Aviation Authority nga we beesibyeko awuliriza asobola okubeera eyo n'agamba diini waba alina obujulizi ki ekimugaana okugenda ewa IGG n'aloopa era ensonga we zaagenze mu kkooti akakasa alina abantu abali mu Civil Aviation Authority oba Uganda Airlines abagenda okujja okuwa obujulizi ng'ate n'okuwa enguzi guba musango oba ontegera kyembuuza kaddemu akantu ako munnansi akawulire bulungi diini agamba alina obujulizi alina ne vidiyo giri mu saava diini saava agamba yalina obujulizi bwe bwonna bwonna nti omukulu baamugulirira ripooti yaleme kukola ki kufuluma oba kusomera tagamba na ripooti agamba yali enguzi kati nani tugezaako okumenyaamenya kati ye agisiba ku ezo ensonga za Uganda Airlines ne Civil Aviation Authority ani ali mu Uganda Airlines ne Civil Aviation Authority agenda okujja okuba nga witness nti seba omulamuzi nze yawaayo enguzi era obujulizi bwe buno ebitongole bino olwadde okujja n'ogamba gwe wawa enguzi oba okoze omusango okuwa enguzi obujulizi diini agenda bujjawa mu kkooti obuteeka wali oli gyalinze kuba agamba yalina obujulizi n'obutambi ajja buleeta ate woleeta obutambi basooka nno ne bakubuuza wasoma mawulire wasoma kamera balina okutwala scientist eyabisoma atunule did you do any edit
Did you do any VAR anga katambika akabaka? Omusango guli very complex. Dini agenda kujawa obujulizo. Kakati, katuongere okutaganjula ensonga zino bannayuganda bazitegeere. Ekisooka byonna nga ngenda okutuuka awo ku kyoyogedde. Waliwo process esooka. Bwe bamala okuleeta report for ya parliament, ne bagikonfirminga nti omukulu ono report gye bamukozeeko emulumika. Omanyi kye bakola? Simani. Speaker agihanding over eri IGG. IGG n'anoonyereza nayo okunoonyereza. Ebiseera bisinga, by the way, IGG yawa kosase enoonyereze. Kasa kosase malo kakasa nti bano bye babogerako bibaluma oba bibalumika bibaluma ripoti nga bagikwasa speaker. Speaker kyakola bw'amala ogifuna ng'agitwala ng'agiweereza ebitongole ebikuuma ddembe ebiyina okukwata abo tugenda olaba bakuiseeko ekibuli simanya biki newalala kakati accounts committee tekwata bantu bano kosasi sorry bukiiko bonna bwagundi teyina buyinza bukwata bantu bano ate batwala mu kooti kyali kibaddewo ko nga kosasi eyoseza omuntu teyina ye erinakola findings negamba bannange kino tukifunye ripooti esemba yino ani akulira parliament is the speaker yoyo kakati yalina okutwala obuvunaanyizibwa ripooti eyo netwalibwa gyeyina okukola ki okutwalibwa tuli wamu bwe mala okuteekebwayo abakulu genda okulaba nga babayita omu ku omu owulira naye era waliwo n'ebitongole ebirala ebya Semwayi bikinga omuntu bamuzudde esobola okuba komandi ya pulezidenti n'agamba nti abo mbalaba nga bolaba bano betulaba ssaawa zino bewasanga n'obuwumbi mu nyumba nga sente ziwumbye n'okuwumba mu nyumba bazi bazaanika misana kakati embeera eyo zanero gye njagala okugamba Joel Ssenyonyi nga kosase leader chairman by then omulimu gwe yagukola era n'agugusa kati kyali kisigadde bano abakwasisa amateeka speaker okukiteeka mu nkola IGG n'abakwasisa amateeka okutwala findings ezo era tusobola n'okuddayo ripooti endala ezaasomebwa kufulya parliament nga yunura gundi kino ekitongole ekikwasisa ebyomutindo UNBS omwali omwami gwe bayita ebiru n'abalala permanent secretary n'abalala be baazuula nti baali baguliridde emirimu nga contract ziweddeko oli lwamusa million 10 you remember bali ludda wa kyo kye kyakolebwawo nga tetunanyanya Ssenyonyi kale biri ebyagguka kyo kye kyakolebwawo tuli wamu ezaasoma ku floor ya parliament omwani yunura ne bali ebitongole ebirala kiki ekyakolebwawo kubanga gwe oyagala tugamba nti amukulu bano ripooti baazituulira era gavumenti eggwanga ne lifiirizibwa owulira naye amazima gali nti ani akwasisa bino kubanga singa twali realistic obanga tuli baamazima mwami Museveni yalekedde ku makya engeri gy'apointinga mukyala bamutuula ki nga yamulonda nga talina bisaanyizo yalekedde ku makya n'agamba ripooti zikoleddwa nziwulidde nzirabye kuba byali misana tuku n'agamba bamutuula ki tosobola kukola mirimu gino bulungi let me appoint someone else kubanga bw'obanga gw'ogamba corruption oyagala obwerufu mu ggwanga nga bw'ayogera ssaawa zino kitegeeza bamutuula ki yali badde amugyayo nga bwekeera ku makya bwe twalaba ng'abantu babawaabidde ku byamabaati omwali omukyala Kitutu Mary Kitutu none yali akola ku gundi ku NBS NTV sorry Agnes na Ndutu n'agamba mwemba womuza right there era bwe yakola reshuffle yaba minisita teyabazza kitegereka era mu reshuffle ze yalikoze mwami Museveni twalirabye Uganda Airlines efunye CEO mupya singa yali wa mazima eri bannayuganda ngakkiriza nti corruption kikolwa kibi kuba Joel Ssenyonyi si appointing abantu betuwogerako abantu kyeyagala bategeere
Otegede? Kakati era tudayo ntwagala tubuuze. Bwe kiba nga mwami Jowere Ssenyonyi sente ze bamwogerako nti yazirya. Ani yazireeta? Anti kati awo tubadde twebuuza. Ani yazimuwa? Era nga azimuwa ku ki? Kye kiri ekibuuzo kyonna kubuuzizza nti Civil Aviation Authority ne Uganda Airlines dini akakasa wagenda kuvaayo abajulizi nti ffe tuli bakozi beeyo. Sosa kuyitirako wano osooka okutegeere baani bawa baani ani apointingaani era kiba kitya kuba kiba kitegeeza bawitinesi ba ddiini abagenda okusooka nabo bennyini baakola omusango kakati nga tetunaba kutukaasa ennyonyi naaleese enguzi okuva mu bitongole kati simanyi gyagenda ku jjani lipooti eno baali bagikola gwe yali eruma yali eruma bakulu mu Uganda Airlines ne mu Civil Aviation Authority bino ebitongole byombi ababikulembera olina ebisaanyizo kati kitapute bwetyo mu nnansi akitegeere kitegeeza bwe babanga waliwo enguzi eyagulirirwa be baagulirira Jowere Ssenyonyi owulira bano bali wiringi okgenda ne bayimirira mu kkooti ne bamuwaako obujulizi nti ssebo olaba ffe nze nakuwa akawumbi ka ssente tomanya bano abali mu komerano jozi teyali yali anono wa human rights handigwe chiapa chairman wa nagundi wangadia wangadia si yaja nagama president ndi ba MP ba ansaba tomanya ne bantu basobolo echa wangadia chirala muko te yawayo chiri chali chikwata side emu na yangu ziba gamba ajisaba na ajiwa mwenda muchi musango mwenda munda ochita bwedi ajisaba na ajiwa, mwenna musango kakati ye wangade cheche ali chanja ulo kubanga yali ategeza ba musaba na atawa bano banemesa okole mirimo jange kitegeza neze nali nnyo kufuna sizifuna kuba banemeseza ne waliwo yali azirina bwe kibagamba ndi nazi wayo kitegeza bwaba tugeze in case be bali abakulu be bitongole kitegeza nabo basoka munda ne bajukira ani yabawo obukulembeze fountain of honor dini te yesibye muguwa mu bulago kwa agenda kugamba leta omujulizi akakasa nti omusajja yalya ng'obujulizi tobulina instance eno efaananako kiri gye nabadde nkonyumiza dimu bwe yakeera ku machanga agambye omukulu oli owa front waterfront beach bano mbarugahara bwe yamutwala mu kkooti ne bamusiba yateekako emisango gino gyonna egy'okubanga ono abadde akola blackmail eri abantu ab'enjawulo ng'abasaba ssente naye ekyaggisaawo guno omusango nti bali abantu abalala be bateeka ku keesi eno be yali atawaanyizza oba be yali asaba ssente baagaana okujja mu kkooti omulumiriza tebalina interest bamutuma ne bagamba ono tetulina kye tumwagaza ajja tumalira budde talina na ssente zinaasasula balooya n'ebirala nebagamba kaba muleke so ekyo kyokka kyaggisawo omusango kiti kyewadde ombuuza mu kusooka emisango egimu giggwa gitya abantu abamu bagenda omutunya nti balina interest mu kyo naye nga n'obujulizi obubalumeka takola ki tabulina nebagamba naye walabyeko ku bukambe bwakozesa ku mulundi guno weyagambidde gano mazina ga mbizi kwevulungula mu bisooto y'embizi nebyayogedde mu bulimba ebizze bibaawo era abadde ayogera nga mugumu bwatyo nga bwayogera n'okusingawo ngaki ennaku z'omwezi nga lumu lumu June nupu eggwawo era n'agamba nti ababaka abawera 50 bwali 40 makumi something bwe batyo ekitebe kigenda sigala kikalu era mujja balaba ne Masaka era yalina amaanyi nga gakozesa wano n'okusingawo okay. N'okusinga gamba nja kuba poza awo waleetera kibalama mu mawulire n'amuzza kati ebyo nabye tuli mu kwogerako si bipya okujjako abo ababadde batagoberera dini yagamba from day one agamba nja kuyiwa ekibiina kya Nuupu from day one kakati ekibiina bwe kiba kimulemye asobola okwesiba kuba individuals ne ba individuals zero baayagala okwesibako nabo banywevu bazibu so zanodo kidde okulaga ekifaananyi kiri kyetuwogerako nti olunaku olugenda okutuuka ddiini nga tuli mu kkooti kubanga omusango gwonna ng'onaaguwangula olina okupurezentinga obujulizi
kulevo eyo waguru. Kwanga guno musango go twogerako musango gwa high court. High court case sente nyingi nyingi. Kakati oyino kubanga opresenting obujulizi kwa highest level nga nebolese nga abajulizi bakiriza nti bajja kubeerawo. Nga ani ajja okumusiba. Kuba oli ajja gamba nze nina abajulizi abakuwa enguzi. Kati bo ogenda kubaleeta otya? Era no program abantu njagala bagifunulire ennyo ne liiso George. Eizo okubeeya nukula ebibuuzo. Ebibuuzo bingi. Ebigenda okujja maaso awo. Era omuntu omu bw'asobola okugambira kino kirabika kiyita mu luggya. Diversion, propaganda, ekitalina gye kiraga nga bwe tuzze tubiraba ebisinga okuba ebingi. Dina ana we yayogeredde ku Ssenyonyi nti teyagenda Nairobi kulaba Ssegirinya Muhammad. Tugenda okuddaawo nga neeyakuba ekifaananyi yeekolera Itongwa. Alaga Ssenyonyi ne maama we ne maama wa wani maama wa Ssegirinya mu ddwaliro n'akatanda k'omulwadde nga weekali. Era n'annyonnyola lwaki omulwadde talabikira mu kifaananyi nti embeera gye yalimu yali mbi nnyo. Kati ddini ebintu bize bimulya azaako ki? Kakati omukulu oyo nga bwe nkugambye. Producer abadde ki? Tugende mu maaso naye. Nga bwe nkugambye nti nga bw'okyogedde naawe nti ddiini ebintu bingi bizze bimulya. Nakugambye ntera kukugamba nkukozesa ekigambo kino nti waliwo abantu betutuuka nti tutyajja kadiifi oba nga tukyabajjako kigambo kyogerwa kya mazima. Kati ddiini bw'abanga abadde akoze ensobi nnyingi ze tuzze twogerako oba ze tuzze tulaba nga tewali kigguka. Tulowooza nti guguna omulundi avuddeyo n'amaanyi ag'enjawulo alina obujulizi obwenkunala obugenda okuluma Honorable Jowere Ssenyonyi tubulinde mu High Court. Tulowooza nti guguna omulundi azze gawanye agenda kusiimuulawa ekko lyonna erimubaddeko ery'emabega gye tugamba nti omukulu bw'ayagamba kino tekyatuukirira, omukulu bw'ayogera kino tekyatuukirira, wagola bw'oti tekyatuukirira. Naye Zanero, bw'obanga abantu baakulaba from day one nga obadde oyina ekintu ky'okuba nga n'ensonga ekikubisa abantu tebagirabamu makulu kubanga omuntu agamba nti ddiini bw'oba oli munnamawulire owaddala ng'ogezaako okulaga obutali bwenkanya mu ggwanga ng'okolera bantu nsuubira Nupu si yalibadde esooka okukubibwa. Walibadde osooka n'okuba abakulembeze abali mu kibiina ky'NRM kubanga gavumenti yeyina ssente z'omuyi w'omusolo. Ama mpozzi tutuuka mweno embeera nga amaze okwewera okusaanyaawo Nupu. Ekisooka nga tutandika zino zonna ensonga ekigendererwa ky'ekikulu kyali kya kusaanyaawo Nupu. Byonna byonna ebiddako byafumbo oba byayogera tusobola obitwala nti abikola mutima mubi. Biyina foundation eri gye yaleeyinga eyokusaanyaawo ekibiina. Kakati bino byonna abiraba munnayuganda alina waali ng'atudde ku sikuliini ye oba kuta essimu ye mu ngalo ng'alaba ensonga zino. Bw'atunuulira ddiini ekifaananyi kyaso ekisooka okusiigibwa nti Nupu tali mu kulwanyisa buli bwanguzi oba bubbi bwa ssente nga nze bwe mbuyita kuba sera nze sikiyita buli bwanguzi. Obuli bw'enguzi omuntu agezaako okugulirira omuntu amwanguyizeeko ekintu naye si kusasula kubuza bujulizi oba kubba buno bubbi. Kakati omuntu alaba ddiini nga ali mu kulwanyisa ekikolwa ky'obubbi mu ggwanga wabula amulabanga alina ebigendererwa eby'okusaanyawo ekibiina kya NUP n'abakulembeze baakyo. Etegeeza alaba Ssenyonyi ng'aliko wano poi osooka n'obuuza Ssenyonyi waddaala ki mu kibiina kya Nupu nti wa waggulu nnyo omu ku bafaawunda members ono ekigendererwa kye from day one yagamba njagala kusaanyaawo ki nti Nupu Ssenyonyi agwawa nti mu kibiina kyayagala okusaanyaawo. Etegeeza gwakola si mulimu guyamba ggwanga kuwananguzi akola mulimu gwe gwe yeewa okusaanyaawo Nupu era yenna ali eyo bolaba abasinga okusanyuka kusinga ekiriwo si bawagizi ba nkyukakyuka bawagizi abalowooza nti Nupu talina kutwala buyinza olwakiri kyenkugambye foundation gye yaleeyinga from the start naye singa ddi nti yalenga foundation eyo
nebino ebirale bibadde bijjawo simanya ayogedde simanya kugundi simanya bya balamu simanya bino bya kasami simanya bino bya bakenzo amawulire ago bino bya kukwala abantu bweru kubali wene yankubidde simu yabadde Netherlands n'agamba tali mwerabira yomu kubana bebagamba nti dini yabatwala ko sente ngabalimba limbo bawe bisera yao bapanga genda Dubai simanyu nawulide kistori ekyo nacho kati ebyo nabantu bali bizize bali nebagamba na ye ekiriwo mu gwanga sawa zino kuzula bakulembeze balya sente za mu wo musolonga bana Uganda tebaganyiddwamu bani aba ina sente zo munayo ngatwa kamalo gamba nti mpuga yatwala ebitano kitufu ne jore senyi yenyigira mu chikola cho buli wenguzi awo singa kibadde mweyo context abantu bali kitu nebagamba jore senyo nyone eka tumulira ne lise jeje kubanga nankaliriza lerise nkaliriza bana Uganda betubaloza anti opposition banji batuliddemu enkwe batulaga anti bali kusaidia abantu naye nga benonyeza byabe kubanga banji tubalabye na lero era tubalabye nga boogeza ebirimi nga twagala kusensharinga bakulembeze babba sente za muwo musolo kakati naye nga bwobanga si kyoliko era zanero njagala kikubuulira dini wamulabyeko nga agezaako gamba betuwogerako bano abali mukuba sente abe bitano kati bwoba tubogerako kitegeeza wafuna interest oba olina ebigendererwa ebyokusaanyaawo ekibinja ekimu ekyabantu kubanga alwanyisa ekikolwa kyetwogerako ffenna buli alina okutunuulira bonna toba selective n'ogamba nti nze zanero oyo yekwenfiira zanero oyo ne bwababba sijja mwogerako nti ate tulese yenja mufiirako kitegeeza ogezaako kuzannya kaadi ez'okweyagaliza self interest n'okutuusa ekigendererwa kyo kubanga abantu bajja kugamba nti abayimbi mu ggwanga baabawaako okusuula ekibiina kya Nuupu etayimu y'abayimbi mwagiraba ne bavaawo ne badda ku babuloga okitegeera babuloga ne baddaawo ne babagula ne babagula kati banamawulire nabo ne bajja sitole zaabwe kati ndoza batuuse ku levo y'aba YouTuber ne bagamba kati ba YouTuber bano katufuneyo ono naye aguse ayinza okuba ali ku mulimu gwe gumu gwakusuula Nuupu ogulize gulemererwa abantu abalala bonna naye tatandise leero nga bwe nkugambye yatandika dda nga yeewera era ayina ne banne abazze bakola emirimu egyo bangi abamu gwe obamanyi n'obbama sijja bamenya manyi naye bangi abakoze nga ddiini bwakoze bannansi babamanyi abamu babadde b'amaanyi abalala weebali abalala tebaliiwo naye abo ebyo byonna bye twogerako njagala abantu babitunuulire babikubemu tooki balabe we tuli omuntu asobola obuuza ekibuuzo kino Farukali bwe tulaba federo sekikubo omukiise weerwa emiyaga ali ku lutalo lero mu lwakulwanyisa nguzi ng'akola sensor motion kuba parliamentary commissioners tulaba eno Ssenyonyi naye ali ku lutalo lwakulwanyisa nguzi naye bano bonna nabo babataddeko entalo ez'enjawulo emabegakaawo twakalaba abantu abagenda ku paalamenti nga bazze kuloopera sipiika nti federo sekikubo yabatwalako ettaka lyabwe eno ne tulaba nga ddiini yaata akutte loopu bonna bali balwanyisa nguzi naye nabo baliwo ekibalwanyisa omuntu abuuza ayinza obuuza bano ani ayinza okuba emabega wa ddiini oba emabega w'ono kisa kyabiki kisa kya mukama ne kisa kya Maria amajja ago gambuzaabuza byonna baani aba bali emabega abateeberezebwa okuba emabega kuba teri muntu ayinza kuba nakigendererwa ng'abantu bano kye baliko ekyokulwanyisa bali abalwanyisa enguzi nabo nga babalwanyisa nga just oli yabadde bubeezaawo wayinza okuba aliyo omukka emabega ngenda kusiga ekifaananyi ekigazi muko ddiini mu perspective gy'ayogereramu bw'omutunuulira n'amaanyi tagamba nti ayagala kusanyawo NRM etufugidde emyaka 40 wabula gamba ayagala kukuba ekibiina kya Nuupu akikole ki akigyewo kiba kitegeeza ki toseka kiba kitegeeza ki kimbuulire kiba kitegeeza ono avuganya ono oyagala mujjawo n'asigale nga yeriisa nkuuli akalakate paka walikoyera ono alwanyisa ono oyagala mujjawo ono asigale nga yeetaayaaya paka walikoyera kyongera ekyo kiddayo ekifaananyi
Orina gamba, someone can't be friends to everyone. Ugundi rugamba, nti omutasola kuba mukwano gwa buli omu. Wabula someone has to take a side. Otegedde? Kakati, dini. Bwabanga tayogera ng'agamba ayagala kubona asaanewo. Kitegeeza ya taking a side. Atambula nuno, atuvuga. Era yayinza okuba emabega w'ebikolwa bya ddiini. Exactly. Okay. Awentwe bwe nkisomye. Gwe bw'okisoma. Zanero bwemba ayina obuzibu ne Trace. Nze Faruku Ali. Ne nkuba Zanero okwagala omuttirawo. Kitegeeza I'm trying to defend Trace. Kitegeeza kati ono omukulu ddiini. A defending ono nupu gwerwana ave mu buyinza. Ekyo kiri automatic. Okay, ate se kikuwa ye. Kati dini yenga muvuddeko. Kati dini kitegeeza defending ono ali mu buyinza ne ba allies be. Ba allies be mwe muli abe bitanu sukuma tugende. Pozi na abe bitanu nabo balina olutalo lwabwe lwe balwana. Abe bitanu ba allies ba. Pozi ate bakwano bono. Bakwano bono ali mugundi. Kubanga kubera ogenda ku mitimbagano nezi interview ziraba abasingo mu defending olyo webitano beba nabatufuga abatukulembera okay. Kakati kitegeeza omukulu ddiini ona atuvuga gwakutira akadingi ne ba alizibe kubane bano nopu ewe yagalo bajjayo atera aba defending ya yona kute steering good do you any up ne bad any up atena bawo Tosi ya lemerero. Tete china bao. Kwa liyotu gambia ntie masaka wakenda kola gudeni yu. Ani. Tosi u. Kanda kugamba. Atanda ngangugamba sasa ya tasola kuwangula ya de. Tracy. Ngongamba teba genda kola jibina angaba chijawa. Kakati betuda kuseche kubo. Era seche kubo tali wala. Nenkola. Tali wala nenu wana jibali mkuruwana mu. Echibina cheni yupi. Kubanga. Zanero nakugamba luli omulundi ne nkugamba abantu abasinga kubaba obulabi bebali benguzi kubanga bamaze okufuna ebyobugagga bingi they've acquired a lot of wealth olwana nabo balwana kuba bamanyi amanyi gali bamanyi nti fa babalwana amanyi agasinga okubana goge tulina agamanyi tulu kamera na kuogera nsonga kakati kye bakola nga bagamba Zanero oyo naye mulungi alabika ensonga azitaanya mumukubira akasimu ajje wano tumusinka ne wano ekyambogo lwaki bakubira nga bagamba kiky omulimu n'agukola nti kacheke kaako wesayiningireko bulanka kacheke onagukola funene bannonga mukaaga tujja basapootinga abe nalabye bebagambye basayininze naye tulinza labira ku bikolwa byabo kitegedde Kakati bw'omala okusayininga aba abantu ssente zaabwe tebamala gaziya n'ogenda bugenzi bw'oziryo yino zikolerera Wangamba luli nti buli muyimbi bajja munyiga switch time there is time for everyone tozengo ziraba kakati sekikubo yawalampa gobayina omwera mannyo kitya Tosobola kugamba nti olwanyisa ba commissioners nti ata speaker ali exclusive ayinza okuba tabirimu manyi lwaki ngamba bwendi twalabako speaker nga sisinkana sekikubo ne speed y'emikono nekwata anti buliriza muganda wange katuogera facts bwabanga speaker mugamba she's excluded bwe yaliwo olwengo bano yabateko blessings yabateko omukono gwe yagamba tebalina buzibu bwe babanga balya nammwe ne baleeta ne mulya nabo ate mubaagazaki ono agenda kuba lifetime mp wammwe ndi naawe kitegeeza ono gwe tugamba muno tumujjemu mu bano nekino ekikolwa kisapootinga era tekirinaako obuzibu era bwe twali tugezaako okugoba ow'ebitaano yagamba temumukwatako yana epapula nazisayini nga nabagamba you people don't have authority pozi ne bali bakyusa baagala ne bwanika era yagamba you don't have authority yagamba this is a matter of parliament it's not about nope this is a country issue okay sagala sirimumwogerako bubi naye waliwo bibagamba ebikolwa bisinga ki
olabira kubikolwa byabwe abantu balabira kubikolwa tubalabira kubikolwa byabwe si bigambo wabule ebikolwa oli yagamba muzungu yagamba actions speak louder than words exactly so this kati speaker naye bwati bwakoze kakati babanga sechikuba agezaako ku sensharinga bakomishonaz kino ekintu gabo tukivuga ne tukiraba speaker kibaje kibwira Oli labo yagambo byange speaker chikola chi yakati emikono wasigadde emeka jali musanvu je jivulayo mwako maku musanvu neji ngate je yongerako kakati se chikubo chizibu chi yafunye betugamba abali corrupt balwanyisa awo musimbi nagoba guina bagulina era baddembo okulwana ne bazza fire kakati che bakola bafuna bano ba kisachani cha Yesu cha mukama cha mukama obacha amaliyo bacha mukama nibamugamba tukoza tutia ndia tuina tulia se chikuba inamu obutakanya na abantu abamweye wamwe kati se chikuba kizibu kye yafuna nti ayinobo abadde ayino obutakanya na obubinjo obumu obwabantu eye wabwe na yensongezo siza parliament ichu za se chikuba na abantu bayino obutakanya wabwe za police na court ntagerekeka sagala gamba se chikuba ye mutukuvu mulungi Sechikubo waliwo amawulire agabadde gajjaga mutambulirako nti nayina obuzibuzibu n'abantu eyiwaabwe era nga biri nnyo mbyattaka bikibwa ebityo naye ensonga za Sechikubo seza parliament kakati zanera omuntu akusanga na kooti omuntu akusanga oyina obunafu n'akozesa obunafu obwo gw'okwagala omulwanira entalo ze ontegeera so they are using people abalwa emiyaga abalina obutakkaanya ne Sechikubo bajje balwana entalo zababbi ba sente mu parliament kale nga tumaliriza ku nsonga zino eza ddiini n'abalwanyisa abalwanyisa enguzi wa lopa alwanyisa enguzi Sechikubo alwanyisa enguzi naye waliwo abamulwanyisa oyinza zikonkuludinga otya ggwe wano ziggwa zitya zino ensonga kuba ye lopu yagenze mateeka atulaba ayagala kumanya kiggwa kitya gwa kuba tooki mu nsonga saagala kukiwa gye kiggwera Kose chuma teka tosobola kumanya. Njagala kuongera kukikkaatiriza. Tukoyo obubbi bwa sente mu ggwanga. Abakulembeze batukoze obubi nabo betulowooza ntwesiga. Ne bajja ne batulima ne batugamba ebigambo ebitusanyusa bwe bagenda ne bakwata sente ezaali tuyambye. Mu kutuwa services nga bannayuganda. Ne bazeeyagalira mu bobokka ne famire zaabwe. Fe munnansi n'asigala ng'akaaba ng'abonaabona nga tamanyi na ky'anaalya nkya. Wabula nga ssente oyo omukulu z'atutta omu zaali badde ziteeka off facility esobola okuyamba abantu baffe emyaka 10 n'abaliddawo. Kakati omukulu ddiini musaba n'obwewembeefu nkiddamu. Mwami ddiini kale nkusonyiye ffe tukusonyiye ebizibu byonna ebikutuuseeko ebikadde. Kubanga ekizibu kya Uganda saawa zino nsonga ya buli bwanguzi ekutta kati. Ate ffenna tetuli batuukirivu. Naffe tewakolako ebizibu. Ne sibanko sente ya muwa musolo ekyo kirala. Nedda waliwo ogambe tumusonyiye. Okusonyiwa Katonda agamba jangu wenenye. Era gundi tewali muntu mu nsi muno mulongoofu. Si totoli mukatuli. Uganda wange. Nze nyimba nayimba nga zaali ripazo za nkudi. Waliwo akayimba kagamba tewali muntu mu nsi muno muntu mulongoofu. Kabakristaayo ba something like that. Kakati mwami ddiini ffe abalumiddwa ennyo eggwanga lino abakoseddwa nnyo n'abali b'enguzi omuntu omu akwata ssente z'omuwi w'omusolo n'adduka nazo ne yeeyagala nga twamuwa n'omulimu ne tumuwa ne woofiisi ne tumuwa n'omusaala kakati twagala oswaze mwami Jowere Ssenyonyi nga bw'ogamba leta obujulizi bukube ku mmeeza ensi yonna ebulabe bw'abanga mukyamu avunaaniwe kubanga faba subscribing kukwagala eggwanga litambulenga mu mbeera ennungi twagala abakulembeze betusobola okugamba mukulu twagala accountability ya kino ng'asobola ogituwa wadoze weekubazi owunu goolo osobola okuteebako mu goolo gituwe ne tugamba nti kale guli 1-10 kuba ekya juni kyagaana kubanga honorable Jowere Ssenyonyi naye yewaddeyo n'ayimuka n'agamba mukulu nkuloopye onjogerako ebyensimattu mu bantu benkiikirira
nga bwe tugamba nti tewali nnyo muntu mulongoofu naye era tukakasa nti omuntu asobola okuba omulungi olunaku olumu n'atuwa ebitu bye twagala abakulembeze bazze batukola bubi ku leve ez'enjawulo naye kye nkugambye nti bino byonna nga bigenda mu maaso Honorable Jewere Ssenyonyi naye yavuddeyo n'agamba mukulu onjogeddeko ebintu by'ensimattu eri abantu b'enkiikirira abampa mandate oba kulembera ku mukulembeze ku levo ng'eno nga nze nnyina okuwa accountability checks and balances gavumenti nga nze nnyina ogitunulamu ate tosobola kuvaayo n'onkookera nti nabba oba nenyigira mu bubbi oba mu buli yaake n'amutwala mu kkooti n'agamba jjamuweeko obujulizi obwenkomeredde kakati nange negasse kubasaba obujulizi atukole bulungi ffe bannayuganda abalwana okulaba ng'eggwanga lino liba lya bwenkanya mwami ddiini ssebo taata tukwegayiridde tuyambe oleete obujulizi obwenkukunala obuluma Honorable Jewere Ssenyonyi ssebo nga bwe watugambye ate abalenya Honorable Jewere Ssenyonyi okugamba naawe wali munnamawulire toyinza kutwala munnamawulire munno mu kkooti ngabo balaba yakoze kikyamu abo tubagambe tutya kakati omuntu bw'aba alina kyeyeeyita nga yennyini akyenyumirizaamu era ng'akyakiremeddeko kati omuntu anenya ddiini oba anoonya Jewere Ssenyonyi saawa zino okutwala ddiini mu kkooti kuba ffe twagala kiri kubanga okumutwala mu kkooti kwe kujja tuyamba okumanya amazima ffe bannayuganda ge twagala otumanya ye gaatugamba gaakola ki ne Jewere okulongoosa erinnya lye bw'aba n'oli gaatugamba amazima gaalina obujulizi atuyamba abuleete wano tukole ki tubumanye nono bw'aba talina musango kijja omuyamba kubanga amazima gali nti zizanero saawa zino Uganda weetuuse ekisinza okuluma okukwata ku mitima gy'abannayuganda wansi ne bawuliranga ennyiike ebali bubi beba ntu abali mu offices okubba ssente ne beegaggawaza nga bannayuganda bafa ssente ezaalikoze ebintu ne tutuuka ku mawanga ge twegomba abantu b'olubatu ne bazitwala so gwe osazeewo okuyimirira ku mazima ensonga eno ngiraba olinga wali ku masasi ga bugingo sibaawo waliwo abagamba gaddala sigaddala n'ogamba emboozi eno tugitambuze agaba sitoola ajja kugigaba paka wenakola ki olunaku lugenda kutuuka gwe bagamba nti yabba n'agamba nti wabba bajje bati bagasimbagane ono ayogere byayogera noona akole ki ayogere byayogera ekisembayo kulaga bujulizi noono kuwa defense kyetwetaaga tewali kirala ffe tuli bannayuganda aba bulijjo abasigala nga batunuulira ensonga nga bwezikola ki nga bwe zitambula ffe twagala mazima kubanga amazima bagamba gali bafuula ab'eddembe ate amazima ge twagala ge gagona okufuula eggwanga lyaffe nga bwe tulyetaaga kyenkwagaddeko abamu basazeewo okuvuma ddiini sisobola bubi nnyonnyo abantu ne basalawo okuvuma Ssenyonyi bubi nnyonnyo ne bukatu ne babukuba ne babuzinisa n'amazina kyenkwagaddeko ali kwe kugamba nedda ke twagenze mu mateeka tulinde tumanye amazima twazaabika emipiira twabadde ku ttuwa pulezidenti yabadde mu Western ttuwa ensonga eyo eya Western ttuwa tugenda giyitakoko katonotono bannayuganda bukubira ekifaananyi Western ttuwa eno etambudde etya ku ggwe ng'endabayo kakati Western ttuwa eno twanyumyamuko nga litre na likodinga namu ne nkugamba eno egenda kuba statement eri ekibiina kya Nuupu ekyagala obuyinza mu ggwanga kubanga bw'oba oyagala obuyinza mu byonna ziba nnamba ze ziditamini ng'olina amaanyi oba togalina kakati ekibiina nga ekya Nuupu kyetaaga okukakasa bannayuganda ebibadde bijja byogerwa emabega yonna kubanga ekibadde kiteekebwako bannayuganda abataagala kibiina kya Nuupu kuba in existence nti ekibiina kya Buganda nti era mmwe temwina kye musobola kugamba bantu Buganda eno epata ya Buganda you don't exist in other parts of the country nti ewala temuliiyo ababakubira endere n'okuleekaana ennyo kubanga muli wano wa Kampala Buganda era n'abakulu ne banoonyayo amaanyi agakendeeza Nuupu amaanyi gayo muki mu Buganda era ekitundu ekirala ekyali kirowoozebwako ekitunuulirwa nti
kyali kigasseeko ku Buganda Busoga ye Busoga Eastern Region ne tulaba gonde era ne tulaba omukulu ono eyita simanya General Bigirwa Bigirwa nayo nga bakozeeyo kaposho akagundi akakundi akasobola okubana konga kasalaka abantu abamu bakakanya amaanyi nekyo tulowooza tekyakola paka leero ndowooza bawuli abasajja batu baasirika ebintu byabookya kakati twalabyeko mwami Kyagulanyi ng'atambula mu bitundu bye Uganda ebyewesani ebyenjawulo twamulabyeko ebundi bujjo twamulabye eisinjiro twamulabye entuŋŋamu njagala nnyo kwogera nnyo ebirala bitundu twabiraba na Uganda babirabye era ndi hopeful oba ndi positive nti ekyalabikiddwa mu Western kyongera okulaga omujiji omuto oguyayanira change mu ggwanga abavubuka abato kubanga nakugamba guli omuntu ne kugamba abavubuka abato ba constituting almost 70 banafe batuka 75 nenze ndoza abavubuka bayinza okuba kubanga kati Uganda emyaka gyo kuwangala gyayongerako kati nze n'omuntu alina emyaka 40 abakyali muvubuka so kati nze mbala ebitundu almost 8 ku 10 ebyabavubuka almost bonna baagala change lwaki njagala kwogera ku ntunga mini particular nalabye numbers mu ntunga mwatezo zasinzeewo ku kyetwale tusuubira zanero nze mbadde nzija ngamba abantu banna Uganda nti ebimu ku bitundu ebisinga okuba obubi mu Uganda ye Western Region bannaffe balina akafaananyi kano kubasiiga olw'okuba avaayo abakulembeze bangi abakulembeze abo abagamba nti bavaayo mwe muli mwami Museveni mwe muli omukyala Janet Kataha Museveni first lady w'eggwanga lino mukyala w'omwami Museveni era ekitundu ekyo ekintu nga mujava naye abantu beeyo balekeddwa nnyo emabega mu nsonga nnyingi obubondo bw'abantu abamu batono nnyo bwe bati be beyagalidde mu ssente z'eggwanga era obululu bweyo zanero buba bulondebwa obululu bwebabulondera njagala kwogera mu preliminaries eza NRM preliminaries za NRM eyo njagala kwongera okutegeeza nti obondo bw'abantu bwongedde okwegiriisa bakozesa 1 to 2 billion Ugandan shillings nawulidde waliwo yateekamu 2 billion just preliminaries misalaini nasooka bawa 2 ekyalo kati abantu beeyo babakwata ne babanga nga bw'ogamba omuntu bw'aba ng'ali mu buwambe ne babalaga nti wano tewasobola kufunawo omuntu omukulembeze mulala okujjako nga wa NRM abantu si kye baagala nekyo ekyateekebwawo egyo bayita mindset abantu gye babateekamu nti nedda ne bunaakola batya nga mwinago mwagala wano omulala tajja kufunawo obukulembeze n'abo abaagezaako okulwanyisa embeera eyo nga bakaruhanga bakomekkereza gavumenti ebasudde kakati abavubuka abato be balina okwekolamu omulimu ogwo zanero nalabye entuŋŋamu awo kubanga n'omukyala Babi Itungo Kyagulanyi gyava mukyala wa Honorable Kyagulanyi era namulabye yabadde happy nnyo ku statementi egyawandiise ku mitimbagano gye social media platform ze n'agamba abantu b'ewaffe munda z'obwagazi mwebale kwaniriza mukodomi wammwe kinasinza okwagala ku Western 2 eno nga kiri ky'ogamba nti nno pate bagamba ya Buganda era bannaffe abawestan betwogerako nabo baalina nnyo fiya nga Bobi Wine ajja exactly naye pate oba yakozeseza kakodyo ki gwalabye Bobi ng'ayogera olunyankole nalabye Ssenyonyi ng'ayogera niŋŋamba Ssenyonyi munyankole muki lubongoya like neewuunyiza derivale ya message nga mu butuufu abantu bali bategeerera ddala nti noono naye waabwe nze kye nasinze okulabamu nambazi nali nzisuubira nga nzo kuba abantu abo si be babuukako lumu ekisaawe nga tutandika zi campaign gundi bali kacheka stadium kati omuntu abuuka ekisaawe platform gye yali esazeewo okugenda okwanjulira gundi manifesto yaabwe omuntu abuuka ekisaawe ajje ng'ayita mu poliisi na mundu then nakakasa nti obwagaza bulina era muntu ŋŋamu traffic yabadde w'amaanyi nnyo olunaku lw'eggulo mu bintu byonna bye nalabye benjagala okwongera okwa highlightinga poliisi yabaddeko ya mpisa ku guno omulundi anti mbigamba entuŋŋamu anti zanero nze nakugamba nze ekijiiko nkiyita kijiiko nate baleeda okwogera nede kisanda ku kamera ekijiiko nkiyita kijiiko
police kubanga entungamu entungamu ne sokola bentu baso segundi lukunjiri lukunjiri entungamu kati eno yombi nabadde sisubira nti bagenda bomu kisogogera ku radios bayogedde ku radios kozi bundi budyo babagana ngate bayi interruptinze bantu mu mbeera yonna ukitegedde naye kabadde kagenderere katia abantu beyengeri gye baagala change nabo kati bayagadde kuteeka oluvuvungano balowooze nti babataddeko nnyo amaanyi bayagadde kukireka nti kiri free naye abantu bayongedde okulaga nti ekibiina bakyagala ekya National Unity Platform zanero nakulabye abavubuka abatonga badduka emisinde nga bwolabaho nadde bukyalulanyi byali e Masaka okyegedde kilometers and kilometers nga bavubuka bagenda badduka ne mwami Kyagulanyi ekinyegenyege naye kyatuuse ne kimukwata n'agivaayo mu open roof mu byambalo bye byabadde ebirungi nga nekanekanye essuuti eyo ey'okutunga ng'alina omuggo n'atandika okudduka n'abalenzi abalenzi nga batugamba twakoowa abalenzi nga bagamba twakoowa naffe we need change twagala eggwanga nga likulemberwa omuvubuka ali myaka gyaffe emito nga bye twogera abiwulira nga challenges ze tuyitamu naye akola ki almost azimanyi si bano abajja obuzzi nga ne betuyitamu tebakola ki tebabimanyi so tumaliriza nsuubira Western Region bweba nuupu nga bweteekateeka okubanga etwala obuyinza mu ggwanga lino yabadde very big statement eri abantu abadde bakyalina fear abantu abadde balowooza nti nuupu eri mu Buganda abantu abadde balowooza nti ekibiina ky'NUP tekiyina nteekateeka ntuufu gye kitambulirako abakulembeze nga mwami Kyagulanyi n'abalala bwe baba nga beteeseteese kubanga abantu besinga okumanya basinga okusoma n'okuyiga saawa zino ye Honorable Kyagulanyi yali tatuula yayogedde olunyanko tatuula kakati mu just that small short period wanamulabako nga gundi eggulawo campaign manifesto yayitako mu bitundu ebyenjera yatwamulaba naye bw'aba kati ng'asobola okwogera olulimi bannaffe abatukulembera gye bagamba gye bava kitegeeza ekintu ekisinga okuba eky'amaanyi mu bintu by'osobola okukola bakiyita communication is key kasita okwata communication eba bond gy'okuliyeti nze wakati wo n'abantu abo so nze ndowooza akakamu ku buntu bwe nsobola okulowooza obwabadde butambulira mu bulamu bwe obusobola okumulemesa ako yakayise era eyabadde sikoowa ey'amaanyi nga bwolamu M7 bwajja mu Buganda n'ayogera Oluganda kitegedde kubanga mwami Museveni amaanyi gonna yaganoonya mu Buganda kakati means of communication batozirina kiba kintu kirala nnyo newankubadde nti babi Kyagulanyi omukyalo oyo ng'asobola okuyimirira ne katuuti n'ayogera abantu ne bamuwuliza ne bagamba ono weewaffe era ono mwami we naye ggwe atutte entebe olina kuba exceptional bannaffe bano abagamba nabo bajja bayinza okwogerako wadde olusoga okufuna ekifaananyi kya national kuba omusajja yagamba buli kimu akisobola ani uwe wamwe yagamba buli kimu akisobola asobola okutuyiramu kaawo waakiri olusoga oba olulimi olulala lwonna olw'eggwanga eddala zanera ensi kasiteegaana okwaniriza ensi omukulu yagaana omwaniriza ensi tosobola kujja na bala b erimazeewo essanyu lya bannayuganda n'olowooza nti abantu banaakwanirizamu ekyo ekifaananyi kale between the lines kuba tooki mu nsonga twale ne Faruk Ali we out.